byeboogera tebiyinza kukwatagana nange. Bitya? Byeboogera ku Kafeero ng'ogyeko abazaalibwa naye. Katuga mu Baganda be bokka, so si abaana be. Wabula Baganda be bokka. Be bayinza okuba nga be bansinga okumanya ebibye. Naye Kafeero nabeera ne Kafeero nga talina mwana yenna mu nsi. Nembeera ne Kafeero nga talina mukazi yenna mu nsi. Era Kafeero yansanga mu ndongo y'amakula Gita Singers. Nga nze ndi kalenzi nga ye muvubuka. Ne tubeera ab'omukwano. Kafeero ye yanjigiriza omwenge si guno. Mwenge bigere? Mwenge bigere tonto. Nga yanywa tonto omukulu nga nzangulira bitonte biwoomerera. Wali mutototo. Nga ndi kalenzi akatumika. Era Kafeero nga tuli makula Gita Singers. Makula Gita Singers yali ya mugenzi Bernard Gonza. Bernard Gonza yayimba ngeseno madala kambawulire. Abalala balinnya, abalala bakka. Ndowooza nga mu mwaka gwa 89. Bwensuubira bwenzijukira bwe mbaseerabidde nnyo. Naba neerabidde nesisuubira. Kubanga ebyo emyaka gyegyo sebatabwe yanfulumiza abagenda bandikomyewo. Egyo emyaka egyo. Ali ama Kafeero emyaka gyeyajjiramu. Kafeero oyo yaliko mu lukwata Gita Singers. Era n'agenda ewa Kasajja Ndisaani Kasajja. Yali mukwano nnyo gwa Gonza. Nze Kasajja Ndisaani yali office to Kasajja ko afumye mu Kasaawo. Yali Kasajja Emporium nga afumye tape wali. Kafeero mwami Gonza Kafeero na mwami Kasajja yakwasa Gonza n'amugamba twala omulenzi oyo ojja kuvaamu ekibaluka ayimba bulungi. Bangambye ayimba bulungi. Kakati nga babalijidde bonna bamaze okuva mu makula. Kati bigambo byenjogera biwanvu. Osinzira ku sagala nnyo okubyogereza kuba osinzira ku mbozi z'endaba ze boogera wano. Bwenjogera ne babisirikirwa tebyaliwo. Tegeeza omuntu wo. N'enasuuna era tebaaliwo. Bino birala nnyo. Ati bwe naaba nga nsogodde okunyonnyola ku nsonga eyo nja kunyonnyola kye bayita Kafeero. Kunnyonnyole kati kubanga obuuzizza lwaki osirise nga abalala bayogera. Nina obusungu n'ennaku ku mwoyo. Ki ekikuleetera obusungu obwo n'ennaku ku mwoyo nga boogedde Kafeero? Bwe mpeeragiraja Kafeero nzija gye yajjamu mu ndongo y'amakula Gita Singers. Naliwo. Yansangamu nga nze sina gye nnyimba. Kaba ntandika okuyimba abakyala mubayambe nga ab'emirembe beeyagala bagenzi nga bantu bonna bafuluma. Abagenda ofuka abagenda okunywa sigala wabwe. Ate njimba. Ate bwe nagenda okumaliriza okuyimba. Nnuwe njagala mpitene mabega ngende mu audience ndabe kye bakoze wali wanankwata mu ngalo. Ate wali n'omu ankwatamu. Nawulira nga bagamba simanya kukamaliza okuyimba ekamaliriza. Kafeero bwe yajjanga okuyimba asasambula amabanga n'aganyiga akadda n'olutejja ng'enduulu. Ati nga yayimba nga abantu bamwagala. Naye Kafeero naye yasanga obuzibu mu kibiina ekyo. Mwalimu omukazi bamuyitanga Sawuda Lubalala Kabiriiti. Kiki? Awa. Mbozi ezo kyankola bye Kafeero okufa kwa yandibadde azinyumye. Naye omukyalo oyo nga kwegamba ye kiyinja w'omu kibiina ku pulogulaamu ya okuyimba ku so. Sawuda Lubalala gyaleyo bangamba takona nguuli embu yandeka yandeka mabega kati yampita kudda okukoona enguuli. Naye gyali mulamu mukyaggu eyo yali mukyala Kabuye. Mu ebiseera ebyo nga ye Wakabi Sawuda Lubalala Kabiriiti. Nga yaliko Kabiriiti. Yamutumya Kabiriiti. Era yali akuba ku stage nga bw'amaanyi. Ne muzeeyi Kaweesa musomesa. Nga be balimu. Muzeeyi Kaweesa yimba la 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 okutunulirako ebyo byensengeze leero dokodeyo kino ogwekikwatako omukwano sanira omanya ekituufu ky'olina okukola leero papi lwabita sitaani atwefunziza. Era ku teepo eyo bwe yafuluma waliko Sawuda Lubalala nga yimba ndaye bannange ekintu kinnuma nze bwe ndaba yonse byenda binsala olw'obugumba.
Lubalala yazimba ezo yalina oluyimba lwe olwamutumira Lubalala ati kona kintu kyusa ntumbwe kona muliro ekyoca muliro nga muzimu nnyo nga wendumu amwali muzinyako mazina ki aye yayimba era yeyimbanga nga byezinira teyamubonyabonya nnyo naye yali nga tamwagaliza wali Lubalala oyinza okuba nga otambula yonna gy'oli ng'ondaba nze Kiweewa Gerald naye wali toyagaliza Kafeero kuyimba ku siteegi nga wendi nga ndaba naye nga kyonna olowooza kyava ku kiwaki yali tayagaliza Kafeero kuyimba era nga yakajja teyayombanga naye kubanga yabanga mukazi naye nga yakola puroguramu kati nga Kafeero ajja ayimbe Kafeero yajja n'ennyimba ze okusooka 2 oluvannyuma nnyo abantu okumulemerako n'ayongerako olwokusatu yajjanga n'ayimba enze nepima nga musano yafoka namusanga ku nnamba emu nga nanga nsooka bwe yayimba abantu nga bakuba enduulu nga bamwagala nga nalabanga okasajja kajja n'omukisa gwako owange bayimbi mu Uganda wano tewajja kwenkana Kafeero nyimba buulidde yaliko favor yayimba ganja yayimba n'afa n'abagamba ne bendi bemagombe enkomago era yakomyewo era nakati yakyasinga akati njogereki era kati gwe bawugerako ate nali tabangako nnamba wa wansi kubanga era bukyabeerawo bukyafa kati myaka 19 era yakyasinga kubanga nzibembaga ndi Tamiiro ni Tamiiro ntegeera kubanga wano ofire Lutaaya ye muyimbi ayimba buli mwaka wano Paulo Kafeero yayimba buli ssaawa kuba buli ssaawa ali afa okubika n'okulanga kitalo nnyo kitalo yaye kono kubika kati walunaku baliko waddi okubika abadde akyali tukowa kubika n'abagamba ne bwendi bemagombe enkomawo kati yakomyewo ate ali luno kakati olina okumwenkana kati ssaawa zina niaturedinga kakati omuntu bwakusinga okkiriza naye nga yajja n'emikisa gye kiri kyegandi yajja n'emikisa ensonga za Kafeero nene na kulaba gundi bwe yatandika okuyimba ng'amussa ku nnamba emu kakati abantu ne batandika okugamba omusajja oli ayimbyemu Katonda ate n'avaayo ng'olwo ffenna tannatuleeta Gonza najja n'agamba mwami Gonza yali nannyini kibiina n'agamba ono Kafeero alina okumwongere abeere waggulu n'agenda ng'alinya yeyongere ku namba 2 namba 3 n'amameka ndekyava mwami Gonza alasa okukola ku pogulamu nga ffe tusookawo kubanga kyabanga kyansonyi nsobola yimbanga abantu bonna bafuluma ebweru naye kakati wakisalira magezi nali kyali mwana muto nali kyali mwana muto nga byenyimba nange byebyange byebyo nga ndi kalinzirinzi kati Kafeero n'ayimba kakati yayimba ekyavamu ne bamussa ku namba 3 olwo oli amuwalana ng'ali ku mmeka olwo yakola puroguramu yatukolera ffenna wetunayimba yamuteekanga ku nnamba emu yasooka n'amusanga ku nnamba emu naye enduulu ne zivuga kati ate nga tayagala abantu bakuba nduulu nga tayagala abantu bakuba nduulu enduulu zirina kuba zize ono gye mitima gy'abayimbi kati ali eyo anyi nako waliwo Kafeero ke yayimba nti ali ku izinga eyawerekerako bavuba n'enguli emusibyeko libooni kati yandibadde kati yali mukyagwe yali naye kati mukazi mukulu naye nga bagamba mbu muwala kyamukola amunguta naye Kafeero yegaggawala ng'oli akyali awo era kyaliwo naye n'asigalirayo mu mbeera gye yalimu Kafeero n'ava mu kibiina ekyo n'agenda akola ekikyo era n'agaggawala n'aŋŋamba jja tugende tukuba ekidongo ne mugamba tujja kukyawagana Kafeero n'akulima ngenze neepimapima munda ye bwe mbituuka n'okutunda gye nva siraba Kafeero neepimyemu okulaba bwe mbituuka n'okutunda gye nva siraba olwo obuyimba bwe mbayimbirako ekajjukizo ke ndireko erimmwe bwe ndibeera nzaaye ekikyamu kima kye ndabyeko munyamba na mu kisongako kimanyo birungi ebirimpeesa ettendo ero lituuka okuzaawa nga nzaayiro n'amanga namira omusaayi mbu lwendiwa yansikira oba ntetenkanyizane ebigambo byabimba babiyita ebizu by'ensi abantu nga basirika ne bawuliriza oluyimba olwo ne baleetera ssente Kafeero nga Sauda abeera mu baaka stage alingiza mulingiza nedda nga wulira tatuula tatuula simanyi kirabika ndowooza kyekyo bali abantu bakulu ngaogera mazima akati awo n'agamba oyo akomye ku luyimba lumu abantu ne bamugamba ffenna ne tujja ne tuyimba ne bagamba twagala Kafeero
ngabali eri audience kafuna ngabantu baffe 225 nino bamugaso twagala kafeero kakati gati gonza abachali gonza mwami gonza janga ebisana twabangana soze emisana zo abetikusi yazijjawo twabangana soze emisana tukola emisana jale kawale emisana ekino tugende walala jindi St Patrick kitindale emisana ekino tugende walala ndeba pali sole emisana ekino tugende walala kakati gonza najja naga yabai basa bakafeero baba saba kafeero kiri muwayo ekiri mwana abayimbira tayimbye ngavuka soka gundi gonza avuma substandard ndakafeero dayo yimbe kafeero kuddayo kuyimba oluyimba olwokubiri katasambula amabanga naganyiga akadano olutejja kazi ngabantu bonna nga fuluma kakati sokola zibo ntuli abanyoye ku byakafeero nako zino nsirika nga tezina fuluma ezo nga tezina fuluma kuyimba kutepu yo nawo nga teri azibanyi wabulanga uli azirabira wali wa ku stage nayimba muvubuka munnange nanyonyola kafeero n'amaliriza oluyimba olwo naddayo ne baleeta abayimbi abalala Pefena nitujja abana bagamba twagala kafeero wakomeo wakigaddemu yayimbye twagala kafeero akati bana program ze bateregese bagenda kuyimba muzeyi kagwesa agenda kuyimba sitani atwefunziza semanya bani bana baliwo bangi baliwo baseka bembe bani nga abantu babagamba ffe twagala kafeero akomeo atuyimbira ogwokusatu sote naggo Jukira batese so ya misana. Kati obudde bulizana mu 12 bawunzi bagala kuteeka kuwunzi kaso. Bantu bagamba ffe twagala kafeero. Kati kafeero kyakole gonza nabaga yabai. Bali basaba omuntu nedulize wabasaba nga nimwawo. Leba kafeero leba mugereko olwimbo lwokusatu. Kafeero nagamba bangamba mwasiba kabozi kange kanabani. Leo yali muyiya mulonzi. Mukama akati kafeero netumanye dayina ennyimba ezezi tebaddamu kumuggyako ku program ennyimba zezi satu naye nga buli we tugenda bagamba twagala kafeero bwayimba yogo katenda fuluma teri alumenti wadana fuluma tepo naye oluyimba olumugamba twagala kafeero yaliko okugala twagala kafeero kati yeno omukisa gwe kati omuntu ajja n'omukisa gwe boona omukolera ki toyina bogulwana toyina okukola ku muloko atanga obwekwasi nawe omuyokozi omulyanze munani zobutu wajja n'omukisa gwe sisifa ku myaka ndi mwana muto omweripako bweri abuwala naye abona yamulekamu mu makula mu kibiina kyabwe kakati kafeero bwe yakuba oluyimba gundi gonza n'afulumya teepo eyo gonza yetulira mu byuma bya firigo nga firigo gundi ebeera studio eri Kibuli n'agikola teepo nemala n'agireeta wa mukwano gw'omwami Festo Kasajja wali n'agifulumya omuvubuka munnange yafulumira wawali Nabukeera Plaza wewabeeranga Festo Kasajja and Sons awo omuvubuka munnange nekola nefuluma n'eryoka etunda ensi kafeero yabeeranga mu saati yeemu yali yayero nga ina obukubo naye ku kipande ku kifaananyi ekya teepo eyo kweri nejiini ye n'engatto ze nga ziriko Adidas n'enkofiira nga yali bulunga naye eriko Adidas zengoye ze zabeeramu yes era nga abeeramu nga tubeera ffenna bwe tuba tutuuse ku kyalo twatuuka mujjukira twatambuliranga mu motoka emu Nissan Caravan ebidongo byonna biri muli naffe n'obufalisi n'obugundi bwaffe mwe tunaasula kakati nga bwe tutuuka ku kyalo nga ngamba naye omanyi nti nga ngamba kyangu yabanga byampola mpola ebigambo byamugerangako nga biwulira naye nga tabiwa budde yabanga musirise nga tabiwa budde kati oli gundi yabeeranga mugamba kafeero uza abantu ye maama kamuwandikire maama tenaba mukuba ngambe nti ati kyeyagala yime teyabawanga masannyalaze ennaku zino nga tugenda we tugenda ku kyalo obatunda obabbaala mu bbaala nga abatunda abakazi abatunda omwenge omuganda nga tutunda nga tutuuka nga batondeka wano sinaba kufuna omugonyi nyambozi naye nga zinyula nnyo okusalako bw'ati ako kadinzagana amagulu bugange manene tegasobola kuyiika nga n'obukadde makadde akati akooli galinga kwagira asalako ng'akola bw'ati mpolampola kati nga bw'asalako ng'agamba maama sooka tuwe ku tonto gw'olina tulabe ng'aleeta omukulu ng'aga nti nze onamala kakati leeta kuwonu tulabe leeta okumulala ng'anywako gonna nze okukolera sooka onyweko nga nywako muganzi kiryoke era yeyanyigiriza omwenge ngamba kiryoke muga kiryoke kakati ng'amugamba leeta ekikopo nange mpeyo ekikopo
tebatuteranga ffe yalinga tayagala ndeku. Right. Simanyi bateranga mu bikopo. Kati nga tunywa emboozi zinywa nange mbeera mu byange. Akati nagenda nkolaba ebiseera engeri eti yali muvubuka nga ndi kalenzi waliwo ebitankwatako ebimu. Nagenda okulaba ng'agamba nti nennonze soko mpola kiwewa nzija agamba nakusula wano nga tomubuuza wano twafunye wakusula tinze ndabye n'omukyala agenda kunjalira wali kunze nagamba era kati bwe tuba tugenda kusimbula gujja mpite tebandeka muruka jukira tulina eki tegwamanyi gyaba nze mba mmanyi kereze bwe tuli abatuli abogologa kavero na isirika nze mba mmanyi kati okujja byonna nga amaze okugenda mu kibiina amakulu ekulakulanye nayongera tepo yo kati ate bwe yamala muvubuka munnange yayimbako ebbanga ttono ate nze eyantwalayo bamwitanga Ssekabembe oba naye nakwatibwa fitina nanzijayo nagenda bwagenze okukola ekibiina kye ne bantwala anti olwotandisa okukwatagana ennyo n'omukulu ndowooza wona atera okufuna yakuyinza okukwata kati nagenda okuddamu okumulaba nga akubye teepu eyokubiri eya gundi ndowooza eriko abatunda ebyokulya eyokubiri abatunda ebyokulya okwo kwe kwajjira bannassuuna alese bannassuuna bamaama baswazi era nassuuna yayima mbalamusizanya banjagala bamwena n'abatanjagala ngatawamu nenamusa Mariamu nassuuna kensozi ku teepu eya gundi yabatunda ebyokulya paati 1 naye ebiseera ebyo wabangawo n'omulala nani naye nga tebamwogerako nga mpulira bagamba nti byebyo kakati bisirikirwa jjadde bisirikirwa wajjo naawe wakyenda mwena bisirikirwa wakyenda mwena yajja lwakuba naye yajja n'omukisa gwera bisirikirwa byali bikyasoma awo ddo nga bisoma nga bijja nga mwami Kasajja amaze okukola street nga azi kwansi ku Nairobi theatre wa for settlement bisirikirwa bajja basoma n'ebisa ekibisirikirwa kyajjanga kyambala uniform yakyo yali ya skati yali ya p bulu light blue yo skirt ne gundi ne blouse nganjiru nga shine bina lyakyo era nga kijja kiyita awo yakirabira namukwaya nabikolako namukwaya yali mu kirombe kali nga yakolera wafumbira awo emmere kagundi kayumba ka Nairobi theatre ka hoteli wakatadde ka Nairobi theatre nga bisirikirwa esawa z'olweggulo aliwava kusomera jja asinkanawo omukwano gwabeera nga batuula mu kayumba kannamukwaya awo kati ebisigadde ebirala sibimanyi nnyo naye kati emboozi zensobola okwogera tezikwatagana na zaalunoozo ku kafeero olwaleero lwakuba ekinnuma kwe kubanga bamujojjolobezza ate ne bamutuusa kumuswaza obwenkanidde awo naye n'abaana bazadde muzaala abaana muli abaana bato muzaala abaana niyo mugenderera amannya ge mutuuma abaana kati abantu bonna omumwe bagusinzemu oyo omwana ani swazi naye oyinza okwebuuza nti swazi beddira ki nga tukyola kitegeera kubanga bw'ogenda oli kafeero okutuuma omwana owo erinnya ndi swazi yajumirwanga nnyo firimu swazi nniga bye yazannyanga naye kakati gumenye kye bayita swazi nniga birungi ki bye yazannya mu nsi eno ebyakola abantu obulungi okuwa abantu kola miti kola kubanga bamugamba n'okumutwala mu firimu yalinga kanyama wakubbaala ng'amenya bumenya emikono gy'abantu kati wandira omuzimu gwoli bajja baguteeka mu ono olina aguteeka mu ono omwana alina kukola bikolo biri ku baana naye nze maama wa swazi nniga nassuuna muganda wa mukazi wange omu ate namutebi ba Luganda bonna oyo namujja Maseke naye kyeyankola enjumba yagisoma nasanga ewawaala nga mpita alogera wa ebintu byonna bitutte namutebi nga si mwangu wammamba kakati olulyo simanyi naye abaana mugendera amanya ge mubatuuma oli amutuuma swazi nniga oli swazi nniga mumenyi w'abantu kadde esaawa zino atuuse kumuziikuza naye wabula simanyi gyeri eno bwejja nga swazi nniga si waffe asobola okubanga mwana we simanyi ebintu by'omubuliri tebinyonyolwa kati ensonga lwaki bajjayo bino ebintu ebikola ki tetumanyi kubanga biri bya famire mbuli abasoma kye bayita famire issue kati nga
tuna biyingira mu nyukyusize kati sawa zino deni ebo ejja ku baana ba Kafeero be bali mu kukebera ne kweyongera kogu oba ne kutolwa kogu musaasidde swaje niga omusaasidde kubanga muzibu nnyo ye muzibu nzira yange yabatuka okuntamya ekivulu kya Kafeero nagendangayo bwakulumwa nga ba mukwano gwange munnange wezatula bakwanze seyogera ko nnyo kubanga nze ku bigambo byenjogedde ebyo mabega bwali owuliddeko yali abyogeddeko kubanga byajjo n'ebyaba bisirikibwa okujja bamwagale byaliwo byajjo nze ebiri byenjogerako byadda era bwe yazaala omwana Kafeero yaŋŋamba ati olowooza nno sikuze era twali ku tonto waffe oba twali kibibi nga kitugeza okuyimira mu community center twayimiranga mu community center ati nga tusala netugenda nekibibi eno waggulu eno obukwata kulidde Gombe naye no yambukira waggulu eyo eyabeerayo embizi n'omwenge ate kubanga Gombe twasalanga netugendayo ffe akasikisa wali naye yawomerwanga nnyo obugere bw'embizi era yabuwomerwanga kubanga datuka n'ogamba batuka niwayagaggawalira yatuukangawo ng'omaze okubika ekisoga ne makati awo bamukuŋŋanyiza box namba nga babukazi bazobbukalirira nga bagenda yabuwomerwanga nnyo nga buli mu box mu binyeebwa kati twagenda nga batwakagera awo bakaleeta nga tukabwebwenale abasiraamu tusonyi okuba namwe buba muli munywa cyayi wamwe teri abakuba ku mukono tewali buzibu twabubwebwenanga wamma n'ettonto tumaliriza nga tuddayo n'ebiseera ebisinga obungi abaali tunanga ttonto isulangayo era nga nze muno nayo nga tutusiza okusimbula kati bwe ndaba aboogera kati mu budde buno era ekifaananyi kwekiri okwo Kafeero bwe yali akomyewo nga mulwadde ne mugamba naye kulikayo twasingana munnakivu nangwa mu kafuba nangamba munaye nvuddeyo naye ne mugamba ate kiki ate kyo si kirungi kukyogera ne kankyogere nangamba nkomyewo naye era siriiwo nga muli mu kifo bwe naga nkomyewo munaye naye era siriiwo konzi kiki nangamba nemuta muva mu kifuba nanga ngenda kumuwulira soko ninde mala okubuuza kubana naye zalaali wabbali n'abuuza bye nemuyita nemugamba nti omazeemu amaanyi kiki kyogambye toliiwo nangamba era byonna byebimu ate gwe nakkweka tumaze ebbanga ddene nga tulabaga nti emyezi 9 bwe mbasize mu kunywa mwenge nfe emyezi 3 kasita nziramu okunywa omwenge bwenziramu okunywa omwenge nfira ku 3 bwe sinywangira ku 9 kati ekyani yali akibagambyeko nze nsirikadde ngamba ebintu byasaagala nnyo kasi tukusokodde munkoze bubi nnyo kubanga n'abaana benyini abaana abasimyayo omusajja bamufukule bamusuza kati nawulidde oli anyumya kubanga ebibiba byakyama nalabye oli ku TV anyonyola Kafeero bamugyeko akagumba bamunyeko akagere egumba ly'ekisambi balitutte ekimanyi omubiri gwali gwafukanga ebituntu kati ebintu tebyetaaga kwogerwa era yamalira ekyo n'ayimba kati bwenkola bwe nti nenyinza kwebivuga olunaku lujja kukya muntwala ensondanya ng'akitegedde nti bw'atanywa ne bwetwadde ne bwetwagenda e London era bwaliyo omukyala we era yamujjanjabanga naye bambi naye yakyogerako agati Pawulo basawo bamugamba bw'otanywa omwenge ogenda kumala emyezi 9 bw'onywa ogenda kumala 3 ofe yasooka n'alekamu konenozi yagenda okulaba naga nti byonna byebimu n'ataka gumiikiriza kayaka emyezi emirala nagamba ekijja kati ebintu bya Kafeero ziba tuli ababyogerako ennaku zino sibanyingira kubanga ebimu sibimanyi nze byange byemanyi bikadde nnyo ensonga zola nali sibyogerako naye nnumanya abaana abo okubanga banenenganira mu bintu bya Kafeero eyo gwolaba yakolerera nnyo famire ye kubanga yaŋŋambanga ekituufu nze ndi munaku yayogeranga nze ndi musajja munaku nga nze manyite munaku yaba yafiirwako ababi ate nagenda okuwulira nga nti ate bagamba naganga ye taatawo kati tinga bwe ate gwoli munaku nosirikalaga nze nkuwulira ne munaku nyina ensonga zange era bwe bazaala naga wooyo akakaana akawala kayesakakababire yaŋŋamba olowooza sikuze nafunyeera akawala akaana akwongera katuma erinnya lya ssenga wange wensinga okwagala konzi ssengawo yani nagawa kati abo abaana byenjogera tebasobola kubitegeera era nagamba nti bwe naayogera bajja kubiwakanya kuba tebaaliwo
tebaliwo bintu byenyogera bikadde era kati omuntu omugeza mulala agezaako kubyogerako ebikadde ndowooza mwami Sematimba kati simanyi oba yeeyitaani ku gundi ku TikTok Sematimba baali basoma ku gundi eri nga bali mu kusabira Kafeero enkoko njeru eyayogera n'abavuma yabavuma naye ekituufu abaana bwe kaseera kwe kadde okwekolera ebyabwe bakolera ebyabwe nasanyukidde nnyo omwana yagambye nti nze nfa kimu naye baba bansosodde siri bubi alina ekigambo kyeyayogedera kuba abantu tebakitutte nga kikulu naga nze nnyina abandabirira mu mwoyo ekyo tokiyita kyakusaaga ekyo kyamaanyi nnyo omuntu atamanyi Luganda tasobola kukitegeera kyamunda nti nina ndabirira mu mwoyo kitegeeza alina bajjajja abo abamufaako oba mumufuddeko badde mumufuddeko sinsoga ye bagambye siri bubi ate wewunya ate yasinga n'okufaanana kitaawe era ne mu butonzi ezijjukira bamuleetako nga Kafeero yakafaaga Kafeero omwana oyo nze manyi Kafeero omwana oyo nembaga ate ono yafaanana nnyo yali asaana n'okuba omusika era nze nali ndowooza yagenda kuba musika naye mu lumbe lwa Kafeero mu bayimbi abatali bakulabako nze navuga emmotoka yange 10 nga nva Sembabule nga nzize mu lumbe lwa Kafeero ngeno tuukawo ku lumbe nga abayimbi bokka bakulabako baliwo abayimbi abalala bonna nga tebaliwo nga nze ndiwo webbaji nembeerawo ndaba omusika nze naganga yina ekigambo kyayogerawo kya Kafeero olabanga yafa nete yafa ajjaawo najja naye twogeramu n'agenda kwate kuoli n'atambula n'agenda naye ngamba wayi ono musajja muganda musawo muganda muzeeyi naganga yali musawo muganda kakati ebimu nyina ebimu byempulira nekifaako nnyo yali musawo muganda kati nyina ebintu ebimu kati byesibuka naye wabula ekibi kireeta ekirungi Kafeero ayinza okubanga mukwerwanako kwetikolaga emikuku gy'eddagala gye baali bamusibirako yayitidde mu mwana n'agamba kaabakyankalanye balere bamugjeyo bamutekuleko omugugu gw'emidagala kwate munange endongo mulimu gyosirika neze banange mbabuulira nesaala kunzirika na ndongo saagala na ndongo wakiri ecupa z'omuliro bakuziike wakino ekipa ky'omwenge nze kunzika na ndongo lw'ensonga kuziike na mwenge kyembagamba no omwenge gonyo gwe guno buli mulembe bakubira kalango nga we wagambye naye kukuwoomera buli we twagenze gw'osaba tebana mugaso tebana kyebanga sokoleko gulwate bulwazaalokoko kakati okuzikirwa n'endongo bw'oba olowooza ogenda kati endongo bagisanze erimu ebiti abaana bo oba osaanye ovuddewo ku bulamu bw'ensi eno ng'ozze mu bulamu obulala kakati bonna bajja boogera simanyi yevuna bye bamanyi ku ye naye nze bye mmanyi bikadde bye mbanyonyoddeko endongo bw'oziikwa nayo oba ogenze n'emikisa gyonna egy'omulimu ogwo abasigadde batwalekedde anti oba balekedde ki ku nsi ate nga balina talenti yeyo badde wakisikira naye n'akitaba wagenda nabyo byonna ebibyo wafa n'ebintu byonna ogenda nabyo emagombe kati eyo si kirungi wakiri bakutwale n'omwenge abaliddako baleme omwenge tebasobola butagunywa fe waffe etteeka amanya tutuma namaalwa mazzi nasiwase ga mwenge ekyo tukimanyi kakati ekyo naye endongo eyo okuzika nayo bw'oba olowooza nti era ojja gikuba naye pulogulaamu zeeri ziba ndala oyinza obutagisunirayo kuba jjajja kugamba waliwo agamba nti amateeka go olugezigezi lukoma wano ne kasobola kuteeka mu kinya mpologoma nkadde yeerimbira pulogulaamu zeeri ziba ndala kati ate waziikibwa n'ebikolwa byonna byonna kitegeeza emikisa gyonna obakola ki wagitwala tokola kizibu nnyo ku abaana b'abayimbi abo abaziikiddwa n'endongo kijja kubeera kizibu nnyo okubaayo abatutumuka kati ono Swazi bulijjo ayimba nga amanyiire Kafeero ayimba nnyo era abantu bamwagala abeera wamutawana nnyo ku stage akati laba ebiviiriddemu bibyo entutumuka ye ne bwalikola ati okagenda okisangula ku bantu erinnya alifunye naye okulisangula ku bantu lizze mu bubi abantu abalina omukwano gwa Kafeero nze natuuka ekiseera ne mbagamba nti kyayagala kuyimba mu bivulu byammwe era nagamba Mugerwa ne mugamba kati mugenda okugira Mugerwa obumu yangamba ekikulu kati gundi kasi yadduse ne sente zonna ate ogenda okuwuliriza nti ate bakolaganye ne Swazi duka kasi yadduke ne sente abateekamu ebintu byabwe nga ndaba ne mbagamba nti zegwe nali njagala yafa mmwe sibamanyi ekituufu akati bwe mbazize eno mbazize kuba kagwa ng'omuntu eyandikutte ng'omuzadde ti andi kanzirukireyo omwana wago nimugulireyo ekitabo naye gwe kuleeta eddoboozi lyange nze nyimbe abantu bange bwesente abanjagala nange mufune ekikola ki kibabeezaawo kati bwewulira nti azira yekka tazira yekka ate okuba alina akabinja ke ng'omuntu bwe bakwatagana
ndebyo byabwe ebinkwatako naye nze saasanyukira nnyo kyakutinkula musajja kumalako mirembe magombe gyali ya kusubscribinga ku Focus TV yange bingi